Yes, ife banalonga babiri abakyetirira ku nsonga z'abongere nono abavaayo kubanga tubagamba amazima n'okubabuusa ku nsonga ezikwatagana ku ebifa mu mbuga. Yes, we're here to update you. Obeereeyo nga munange woba oli pisi weteekateeka okuba nga ojja mu mbiri obeeko by'omanya ate obe nga munange mwana wattu. You safeguard yourself. Yes. Exactly. Ense nalonga wala na mirembe intene nalonga. Nalubaale. Yes, nateera tukomyewo kubanga twogera ku nsonga z'obifa mu mbuga. Abangi mwagala nnyo kubanga tusaakaanya, abalala bakiyita kusaakaanya. Yeah. Someone calls you n'agamba nalonga omuyimba mwakiyitiriza mwasaakanyiza. Naye oyo eyali yeebaseeko ko mu mbiri n'akutula omwaka ate ye nga wamusanze ate emboozi gy'agenda okuwa ekituufu kiri nti ffe tuwa bitono mulimu bye tugamba nti ate ebyo twekisize tetugenda kubalabisa kiyitiridde. Nalongo, yes. Waliwo bano abaludde mu mbuga. Yeah. We tuba twogera ku bifa mu mbuga tetutunuulira bano banzija mwezi ne mukiika ne mugenda. Mwe temumanyi biri mu mbuga. Bingi bye bakweka. Waliwo bano abaziruddemu embi. Alalalala. Nalongo. Yes. Omwana yavunulira munne ebirooto. Yes. Kati yasooka n'amukolako omukwano. Of course yamusangawo ye Siriya. Siniya tuluddemu. Kati Senkulu alwawo okulabika ate bw'alabika akola nnyo ku bapya. Bajjaleeti batandikira ku bapya. Akola nnyo ku bapya kubanga bo baba balinamu akantu. Baba bazina ebintu Nalongo muba muluddewo. Kati mwe temukyalina nnyo kye mumugamba. Muba temulina kye muvaamu. So kati ono munne yamuvunulira ebirooto. Tutuuka times nga aluddewo ye musomesa. Kati yasooka n'aloota ng'ayera olujja. N'amugamba gula sheeva. Bajjajja bo baagala weeyere. N'agenda n'agigula. Neyeeyera. Bwe yaddako ekyenyi. That same night and the following night n'aloota ng'akoola like nga alimira olujja. N'amugamba uprooting. Genda okwasaganya ensonga ya Nambale. The third night bali bajjajja baali bafujja. Yaloota akoola bijanjaalo. N'amugamba genda. Mangu baagala okole ku nsonga za Nambale wazizanyiramu. Kono nti ensonga nga nayitirayo. N'amugamba Nambale gw'olina ndowooza mumpi. Baagala ku Nambale omuwanvu. Genda ogule ku Nambale omuwanvu omumyufu. Omanyi oyo Nambale omuwanvu ye akola red. Akola red. Ogamba supu? Supu we abeera very red. Ate bibeera very thick. Tomanyi kati buno Nambale obumpi. Sooka obutunuulire Nalongo nga twogera ku nsonga z'ebijanjaalo obimanyi ku muntu yenna atera okulya ebijanjaalo abinamu experience. Oba nga tekineeyasa. Twogera ku bijanjaalo kikaaki kati. Twogera ku bijanjaalo ebyoyo omuntu omukulu atuuse okuba nga ategeera ebijanjaalo byekiwa mu kusomesa bakulu. Kati Nalongo saizi ya gonde ya bino Nambale omumpi omumanyi ye ebiseera ebisinga tatera nnyo okola thick red. Ate tebiwera na mugonde na musowaani kyekizibu kye. Ne kati olaba bino ebiwanvu bifumbe mu ntogo ojja kuwulira ate bye batera n'ofumba ku lumbe. Ekisooka bibeera bya red ne bisooka bicovering entamu bit. Bwe bimala okubikka byo bibikkira ddala ekyovu ne kibikka bwe kityo. Papa. Bikola n'ekyovu. Akatisogo ne kafuuka red. Okay. Yeah. I get it. Kati oli alya kasava, alya muwogo, abeera alina muwogo kati. Ensonga ezo nzisagala nnyo okuzigenda mugenda okundeta. I know. Nalongo vunula obubaka tuddeyo sigenda kudda ku Nambale. Tuli mu mbuga. Ebifa mu mbuga. Nalongo. Yes. Abantu abajja mu mbuga waliwo bye bateekeddwa okumanya nti embuga zino nenka zirina kubanga z'abajjajja. Era z'abajjajja. Naye gye bivuddeko zafuuka z'abantu. Ate abaluddewo be bafuuka bannannyini. Era ng'asobola n'okugamba nze tontuulira bw'otyo mu mbuga yange. Nkusibudde. Kusibudde. Ate okimanyi nti balina tendensi y'okusiibula bannaabwe. Oli agenda kuwa obubaka
anti tubadde kubavunuzi leero tuli kubavunuzi baludde mu mbuga bavunula ebirooto kimu ku kimu akikusunsulira kati nno gwe ekyo ekirooto kyolose bajjajjabo bakugamba genda okiike wali akusindiikiriza wayagala okufunira and mind these guys okusingira ddala nga basajja ayagala akulage woogenda okukiika ng'asobola okufunako access kati ate nze mbayigiriza abakyala abagenda mu mbuga okubanga mugenda kiikayo for a long time yiga okwebaka nga weefunya beera n'omubiri nga guli very flexible ogujja n'ogukwata n'oguwetaaweta n'ogugira wamu ne gubeera combined. Toyira. Yes. Ono kikolemu kaviiri. Nangaze siraba. Nalongoleka naawe. I'm talking about you being wano wetukiika. Ne weezinga nga timba? Yes. Weezinga mumukubanga omuntu tasobola kumanya nti lino vako lino bed. Ne kati mwe mugenda ne mwebaka nga bagamba yo in your bed. Very comfortable. Omuntu n'omusanga nga yagudde what? What the heck is that? Webase mumbula. Katonga abotonde. Okiwulira. Ate abamu mwina omuzigo okwebaka nga we mwejjako ebikunta. My friend, these are the times when you're sleeping, nze mumbulire mbabwe tekiniki y'okwebaka. Omanyi mu tekiniki z'okwebaka nange ndikafulu. Okay. Osooka n'okwata ekikunta n'okyezingamu ate ekizinge from down mpaka eno waggulu kikavarenga omutwe kati wevungulule kwaba basobola ogonda nga nze obulamagobe yakwamba kati wofa wagira ano akunoonya wakuyita nga takulaba olabe yenezinga akuyoola nga kitereke tomanyi oba wazitoye nga mama nabinene yakusosewo ayagala situlamu akonakoona naye nga wa waliwo bajjajja nga bakubeereddemu nalongo if you're sleeping ng'oli mu mbuga togwa bugwi nti mbadde nkooye n'engwa waliwo amaanyi ge tukoowoola. That is the problem. Ensonga enkulu gy'oba bategeeza nti bw'oba ogenda okwebaka koola bajjajjaabo don't just sleep. Kubanga awantu wooli it is a dipo y'abajjajja. You can be attacked. Osobola okubaako ebikuggyibwako ng'ate bibyo byetaaga. Osobola okubaako by'attractinga ng'ate si bibyo ng'era tobyetaaga ng'ate si birungi. So don't just sleep. Lwakuba batevuze batutute ne mu kwebaka tubadde na kubavunuzi ba birooto tukomewo ebyo anayagala okumanya how do you sleep, how do you do it, baani bw'okoola bakola mu security oba wakwebaka nkubuulire nga ne bwakola atya talina wagera nalo nga basajja bagezuwala Katonda yabawa amagezi masukkulumu ate era nabo bagemanyi ate bemanyi eryanyi naye ate Katonda abakyala yabawa mu bugonvu bwaffe tulina ebyenjawulo bye tumanya nti ngenda okukulengera mu meters nga 2 nze mba nategedde dda kyompulaningira naye ab'okwebaka nalongo tujja kubalaba ayagala okumanya ku by'okwebaka ayagala okumanya techniques z'okwebaka gwebuuza mu comment nze ngenda kubanga tukutegeeza butya wewezingazinga bajjajja si mu mbuga wokka nalongo waliwo bano abaana abawala yakyadde wa mukulu we besamba ebikunta naye ono this man in the house alambula ebisenge byonna kubanga his head of security nalongo mutwesonyo head of security ng'olambula mu bisenge byaffe his head of security by the way agamaka ge alambula room ku room alabe the children okay. Is there an intruder? Lwaki togenda n'ogamba mama w'abaana bano ntukebera ku kisenge ky'abaana bwasangayo intruder today we're all on the same side. Mama w'abaana ali exhausted asiba akola nalongo bano abaana b'oyagala okukeberako mu kisenge kyabwe baana buwala bakuze at your head of security ogenda gwa mu kigambo ky'omwana bano abaana tebakyalina buvunaanyizibwa asooka naggulawo bw'ati nagamba what ono omwana nga yagira bulala dekasobola kikola kati alina anajjato mu maaso g'omwana oyo amugamba omwana oyo tewamugamba genda wagondi wa mama Natalie wali kugera
nina lwaki weteeka mu mbeera buli dakiika okuba ng'owawamuka kubanga wagenda n'olaba gundi kino ekigambo ekiri very complicated bano abaana betuzaala ennaku zino bali bulala Nalongo tuvunula ebirooto tuvunula ebirooto mu mbuga eyo wali abavunuzi b'ebirooto basiniya baakolamu baluddeyo bamanyi bajjajja kye beetaaga naye kyewuunyisa ku bo tebajjuka ebyabwe tebabivunula ababa babimanyi era batera okugamba golooza nze ndudde wano ku lwaki kulungamya abantu nga mmwe ate gwe sitaani n'akuvaamu n'omugamba waakazitandika agenda kukuvuga agenda kutambuza guli omwaliiro okiwulira akugambe kati odda ku guli mwaliiro abamu talina na budde bulinda bubaka agenda kutambuza guli omwaliiro muguveeko akugambe kati ngenda kuzza ku guli jaji n'emitendera gy'olina okuyitamu kati katonda akuvuddemu ogenza okujja nga senkulu alina bye yatwala ewalusi kati amazeeyo ennaku 3-4 gwe watuuka yakagenda awo okakasiza nti abantu tebalina bisima otambudde emyaliiro gino gyonna gikutambuza obubaka mubuvuunudde mwina ne bye muguze ne bye mukoze akwambazizza ate nga namusajja akukoze byonna ebituufu byalina okukola senkulu agenda okujja ng'ekituufu lwotegeera nti waliwo senkulu w'embuga ebbanga lyonna gwe lyeweebasaawo wallahi obadde tofunanga mukisa kumanya nti eno embuga we encourage our people please wootuuka mu kifo ky'embuga sooka weebuuze babuuze nannyini mbuga eyo agitwala ate Nalongo kyalibadde kyabuvunaanyizibwa era ffe tutera okubiriza abantu baffe abatukubira kasimu nti ogenda wa mukulu tugambe ogenze w'omukulu wa Kikunta kuba we have contacts bane Nalongo alusireka bakuwe contact otuuka ng'olina omuntu ono gw'onoonya ali mu mutwe gwo ntera omu kudescribe so walaba wano abantu abaali baagala okutuuka ebugaba be baakomye eri Nalongo najjo bali ku Nalongo mulala you can say it ebintu byayise people diverted kati njagala kudda waliyo entambula n'obuuza wajja ati abantu babeera diverted awo Nalongo anti nze gwe wagamba nze ebyosobola okugamba nti okole bwoti ne bwoti eyavuddeyo eggulo omanyi obuzibu bwe twesanga nabo abalubaale oba abalonde oba ku lyato okwo otandika okweyogeza nze noono ngenda wa Nalongo omutaka oyo mumanyi sha Nalongo mukwano gwange nnyo waba mukyala akugamba okimanyi zamusiba n'enviiri wallahi nga tamumanyi nawafaanana naye okimanyi nti ababwala bwe batuukayo ne babakolako tewaaliyo na mukazi n'ogwo that is the problem because she said in her explanation nti tetwakusangayo bano abasajja ne batukolako era ne batugamba tujja kuba tukukubira essimu so you perplexed you like kigenda mu maaso ate abo nabajjira kudu bawa baddi you know so abalubaale tubakubiriza mwebereremu bw'ogenda mu kifo sooka onoonye ani atwala ekifo ekyo ate nammwe we bamukulaga confirm from different people ate namwe tubasaba mubeere available beerako n'obudde obumanyiddwa nti obeerawo tosobola leka abantu kukolera programu naawe kati bano abantu batudde ku butunzi buno obuvunaanyizibwa bwabakwasibwa agenda kubeera kumulowooza through people have got work to do ekyo mukyo saagala banenya nnyo kuba Nalongo find yourself nti ebiseera ebisinga bakubira ng'oli ku lukalu nga you know here kati tetumanyi bapulaninga kujja ddi balina programu zaabwe naawe olina ezizo okuotambulira olabye wano nti bangi abazze n'okujja ate ne batafuna mukisa kukulabako era nyongera okubakubiriza nti munnange waboze n'okolebwako n'obaako by'olina okukola tewasiba nnyo kukubuuza oba Nalongo aliwo oba mulabeko biki ekyo kimakinga things very complicated naddala ng'oli mu structure y'okubeera omusajja woba oyambiddwa nga ddala nga Saalongo akulabye nakozesa emikolo ebisigadde Nalongo tomubuuza kubanga eno munnange Nalongo akola ku bakyala
era abakyala abakolako ddala era abo bakimanyi nti ebiseera ebisinga kibeera kizibu kukyakujja n'otamulaba kizibu era nga bonna abakyala bazze alesi mutuweera obujulizi waliwo gwe tukwasiza omwami amukoleko no naye ate n'abaami nabo tubasabe Nalongo bamanye nti si buli kirungi mu nsi muno nti kigenda kubeera kikyo baako ekkomo kale gweoyagadde tufundikirire lwakubanga twabadde mu birooto kale tukyali mu birooto tubadde ku birooto n'okukubiriza abantu okumanya bassenkulu oba bannankulu abatwala ekifo ekyo bane mulekerawo okweyugiza abantu birooto byo people going to know you bakweronderonde bakuyoola ettaka basalesale engoye zo olaba muntu kwesibako okuva we wazze takuvaako kino kankikolere kino kankikuyambe sankulu akugambye funa kino wamutijjiddeko dda kirooto kyewamubuulidde ne kimuleetera okulaba nga gwe oli wanjawulo nnyo you're too much ate nomunange ate babyogera innocently ono naakanya kubuuza bwe butyo kyabadde tulina obuzibu Nalongo abantu betusanga mu mbuga bano abaluddeyo balina engeri gye beesiba ku bantu abazze Nalongo let's talk about those people mukago kubanga mugenda ne mwesibako mutuwesibako nange kaneeteekemu someone is going to go like ani akwesibako I'm telling you Nalongo nange mbaddeko victim I know nange mbaddeko victim bambi so innocently nga bondaba mu mirembe kyange mu butamanya bakusangaawo nga weesirikidde ne bakuyiikiriza ne banjiikiriza kale katubire mu katamba kaddako bane tubagaliza okubeera obulungi mwena abagenda mu mbuga mubeeko bye mwetegekera bye mugenda nabyo okugeza ebyokweyalira akakeeka ako kazinge bulungi ebyokwebika fune kikuntakyo amazzi gonanywako beera nago oyagala ono omuntu akomberera ebintu bye oyagala yoshe abalubale mukisusa ndowooza mukitegedde Nalongo agambye kimususa ate mukisusa kale kwegamba byonna bimutabudde tabyagadde so she prefers amazzi go bw'oba onoonywa ku mazzi genda nago ngateeke mu bag yo beera ne bag yo tumala gakiteeka buli wamu don't just trust anyone kubanga abantu abo abali eyo they are people like others bino betwogerako fine biri mu mbuga naye mbakakasa ne mu church gye biri biri everywhere as long as people are gathered these things ojja kubisangayo nga bitambula ku mitendera egy'enjawulo kale awamu bibeera so violent awala ne bibeera bikkakamuko naye nga ekiyitibwa omuntu abeera muntu omuntu nga mubbi abeera mubbi ne bwalokoka era yagenda okubba abalokole banne owulidde nabo babeerayo nga beefera ngeri abafera bava kumunga abafera sister omwana yalwadde ali ku kitanda nsaba mpeereze sister nakubira kyaki yonna ng'akuŋŋanya ssente zakujjanjaba mwana naye nga taliyo nti oba mulwadde naye nga mulokole munnaawe later on they find out naye nga temulokole munnaawe ayimba nnyo mu kyaki banaamukolera ki so n'abalubaala era bwe bali nabo gye bali so byawo yasagala olw'okuba nti bajjajjaffe bo batuukirivu emisambwa mituukirivu so you assume nti na buli abaliyo baki batuukirivu bayina different personalities so please take note kale tubagala nnyo akuuma takumira mpeera weewaawo